Emu ku nteekateeka z'abakyala e Rakai ze bataddeko omulaka y'eyokukola ebizigo mu nkola ey'ebibiina nga mu kino bayambibwako mubaka wa Paalamenti w'essaza ly'e Buyamba, Ssemwanga Javira. Mu kaweefube ono abakyala beekolamu ebibiina eby'enjawulo n'oluvannyuma bano balina essuubi ery'okuŋŋaanya ebizigo okuva mu ssaza lyonna bisobole okufuna akatale akawamu. Rosette Kaketo okuva mu Kimuli Women's Group era nga y'omu ku baganyuddwa mu nteekateeka eno agamba nti omulimu guno gubanguyira kuba ebirime n'emiddo ebibeetoolodde bye beeyambisa. Mu bino mulimu molinga, amapapaali, ovakedo ne kalondo omulala. Tubijja mu nnimiro zaffe, mu nsuku zaffe. Tuleeta epapaali, ne tuteekamu ovakedo, ne tuleeta ekajjo ly'enjovu, ne tugattamu ekiruluuza, ne tugattamu olweza, ne tugattamu akabombo akatono. Ne tubigatta byonna omulundi gumu. Ne tuteekamu n'ekigaji. Abakyala nga bakulembeddwamu babiri Esther owali Akisana Women's Group bagamba nti embeera yali mbi ddala nga tebannatandika buyiiya buno ng'okufuna ekizigo eky'okwesiiga oluusi balima mmimbi. Eza ekizigo kya kakaaga nga mu butuufu n'enkyakyazizze ne kati twesiiga weeyagalira ojja mu gulupu waakiri n'okyewola n'olonyiiya akasente n'okaleeta n'osasula ekizigo. Banyonyodde nti n'okuyimirizaawo amaka kyali kizibu nga buli kimu baalina kusabiriza baami ekintu kati ekyafuuka olufumo nga n'oluusi bakwasizaako abaami mu byetaago by'abayizi ku masomero. Embeera yakusabiriza oluusi nga n'omunyu gubula omwami tayinaawo baliraano oluusi bw'abaako obulunyu ng'omukooya buli kadde ng'ogendayo mpa kutunyu naye kati. Abalala benyumiriza mu nteekateeka eno gye bagamba nti ebajje mu bwavu bwe batyo ne basiima omubaka waabwe Ssemwanga Javira olw'okubakwasizaako. Nabwekyo nitusiima Javira munonga bw'okubatuhire ebintu by'omulembe nkitwa abakyala nyense birikubasa kutubiisaho n'abaana biitu. Abaana biitu nyense atakaale mu mafizi nayigire ekizigo eki. Embeera ng'ekyamazima si nnungi naye okuva lwetwatandika ekizigo kino ne tukitunda embeera mu maka gaffe yagonda kuba tetukyagenda mu maduuka gula bizigo abaana baffe beesiga ku ebyo ate ne tusobola n'okugyamu ssente era ne zituyambako okugeza ku fiizi w'abaana. Wabula abakyala bano basoomoozebwa olw'ebimu ku bikozesebwa ebirinnya ebbeeyi entakera n'okubanga babijja wala. Bano era baagala gavumenti ebakwasizeeko bafunire obuuma obutonotono bwe bayinza okweyambisa mu kufumba ebizigo basobole okuva ku muliro n'okubakwasaganya n'ab'ekitongole ekirondoola omutindo basobole okufuna akatale akamangu. Tulya bulungi, twambala bulungi lwa kizigo kino. Era abantu bakyettanira, ayongera tukolera akatale taata tumusaba. Taata tukwebaza nnyo, Honorable Javira Ssemwanga kisoboka. Era ffe tuli baamaanyi. Twebaza nnyo mbaka waffe Honorable Ssemwanga Javira bannange obutatuwa kya nnyanja. Naatulaga we tukivuba naatuwa n'eddobo. Mutawe Godfrey omukunganya w'enteekateeka eno era nga ye muyambi w'omubaka Ssemwanga Javira anyonyodde nti buli ggombolola bafunayo ekibinja kimu eky'abakyala abatendekebwa nga bano be bagenze nga batendeka bannaabwe era balina essuubi nti abakyala 80/10 mu ssaza lino baakuyingizibwa mu nteekateeka eno. Ono akubiriza abakyala okubyettanira kuba ebizigo tebidiba ate nga byangu okukola. Eri abakyala bonna abali mu constituency yaffe eya Buyamba nti beeyongere era bettanire pulojekiti eno ey'ebizigo.